Funze mana mdachike mungo wakoza sana nacho mineral soti. Gweba ita potassium alum. Na yenga tituna wagendo wala. Njega loma nyente mana enfunda. E nyumba okuzina. Ato kubele enfunda. Chiji uome saa. Ate na wakubazina. Weyo ngero kubange mbolo ojulira bulungi. Nga kwe gamba mbole hili. Ngeri fittingi. So wabango funze zemana. Weyo ngero kunyumirwa okuzina. Ate na umami wo. Tainza genda kuwanka wanka ntino. Ano nyamana zimima awa ya galo yoyo kaji wakola chi jewa funze da na yenga hello everyone it's me and I was how base o olwale long created nacho mineral salt gweba ita potassium alamu obedengo wakola chi omanye ngeri jogenda okubanga ofunzamo emana yo ebedenga ofunda weti omusajja atakemo msoboti ngabuli na muli na ye kukola chi gutambula ngemana emumima bulungi weti nga nawo ogulira bulungi nga naye mana ajulira bulungi ate mana yebera enyuma bulungi nnyo nga nfunda ngebuguma ngewoma kwegamba omusajja tayinza kulekawo muganda wange ng'ofunza zaki emana yo potassium alamu ono amanyikibwa nnyo nga alamu era yakola erinnya mu kwangu y'okufunza emana mu ddakiika eki emu oba wakamuna abayogoti ng'emana yakoze ki nga yafunze dda Nera we mbali ya video no bandange abajiraba mugeze ko jambo kola chi ombudi ofunza mudachi keji amu jina kwela seconds ngimana kwa chi yafunze da njeka roma nyenti abachala abasinga nga we bamanyi emane mfunda we omeso kwezina ala mono taula makaga na yanga wa super diye wange ala mogena muko ziso tiyo belenga ofunza emana yo omuchala alie yo wa mwala alie oye na yanga ala mnakoze chi na ise na ye leka mu Walage alamu wakula chi wafana na alamu yono basupadi yangi ndoza mkoze chi mumulaba bulungi nyo nwe mkusina weti mchiko alamu wakula chi mumulaba mbwatu wafana wanacho nacho mineral salt yono alamu kwe madimba gamba mumumanyi awasinga owonji ame kula chi lagiri la kumono haberenga yangu yangu irwa wangu umula gira jana moja ogenda kuwa umutabulotia oja kufuna edispuni ya alamu mweno jiraba namba weti ojiberenga okola chi oberenga ompimira ku kintu choina ewaka oba chikopo ne omala pimira mu chikopo omala oyo mukadomola kagenda mchi mu bathroom oba jogenda yona okubanga osobola okutawaza ngogenda kubanga onaba alamono wasi mu manayo nze ngenda kuwonge mukola chi sana ke gkem nsela ko ejiko emuweti nemba nga nkola chi boza mukira bulungi nnyo nenteka mu glass bwenti nze kageleze kuchi mu glass mutade mu alamu wange ali mu chi glass ndo zamulaba bulungi nnyo mwemba maze nga nfuna amazi nga nteka mu mochi mu alamu ono gwemba ntavude obulungi oteka mu amazi nga gali mu akawo mukatini akabuguma kachi katini nnyo bwasigokola ki obulungi sokutekamu aganyogo gade kigana naye akaliwo omu kakola ki kasingako sobola okukozesa aganyogoka oba akaliwo omu akatini noba ngaokola ki ng'otawula alamu woba omaliriza nga olaba mutawudde bwe nti ng'okwata akadomola ng'omuyiwamu ompimira muno kukozesa ki ejikeemu ya tablespoon noba ng'ompimira muno ng'oyiwamu nga omala womala okumuyiwa muki mukadomola kogenda okubanga okozesa soko naabe enyunguli enyunguli soko ekole ki oginaabe bulungi otukule ogiwewete ogame enyunguli yakoze ki etukudde kwata alamu oyo gopime bulungi mu glass abakola ki akumala bulungi nnyo naabayo eri munda bulungi nnyo osobola okubanga okola ki nga wonaabayo bulungi nnyo wokyusa wonaamalya mudakiikaeki amuntu mugenda kukoza mudakiika ogejja genda okuwulira ng'olugawo terukyayingirayo ngolugati okuti kyakola ki terukyayingirayo guno omukono guno ogutalya gwe gunaaba mu mana si guno okola ki ogulya emmere naye onaabisa guno oba okola nsobi guno omukono gwekola ki gwe gunaaba ennyunguli yonna yonna gy'obonabyo wansi eyo gwe gunaaba mu ddakiika emu oba mu seconds ngaana oba ne mu ttaano ojja genda okuwulira ng'olugalo onaabisa nga tekyakola ki nga terukyayingirayo nga wonna wakoze ki wakutte n'oba kugga omusajja ajja ku speed ku ddakiika eyo 2, 3, 4
bumugabe kamalokola chi kanewungule ko katini nabayo oja kunyungula kutya kutenda ajaka ndokuteka mwembolo nga nawo ule kitu cha dalanga cha tabu oja kula bachana kola chana kwa muganda wange ono alamu wakabinyo oja kuwa wakabinyo muganda wange atengere endala joinzo mukoze samu oja kufuna katamponi abasinga akosanga bagenze mu period zinga tagala ko sa pads ne zabulicho babu koze sanyo mbumanyi bulonji nyo ekifana nchechawo nchikutedo oberengo kola chingo chiraba oja kafuna oberengo kola chi ngo kanyikamu ngo katekamu alamu ono muganda wange ate obogena kanyikamu gwe agendo kanyikamu bonyesi oja kendeza kumazi oja kola amazi kola chi ngagali wano kaberenga kakola chi kabera mu bulonji nyo ngamazi gatonya omale okasonse ke yeri munda kabera kakawuzi kawuzi tokabulizayo okasonse ke yeri munda okatekeyo edaji kazo yagala moda chikechi emu oja kwa wafunze da gwayagala okubanga ekutenge mima bulungi nyo leka yako kudachi ke 2 3 nya 5 oja kendo okusikayo muganda wange ngemana chi yafunze dange erinze na nyinu waya berenga teka mu musoboti ngemana uli bulungi nyo ngemima nawe kenyini ngo soboti ngogulira bulungi nyo nga onyumirwa ate alamono ayamba kabachala abalemeddwa okufuna olubuto oja kufuna okatampu nyo obirengo okola chi nga okanyika mazika alamu kwolo teka muchi obuzi utini nyo ne kaba nkakola chi nga kanyikira bulungi nyo nga ne alamu nga tomujalu denyo nga wenkulaze wali muchi mu glasi obirengo okateka mu olumalo okasonzeke yeri munda kasude mu paka nkera oja chikolako emiru ndi ejiwerako webabanga bagamba oli mfatairo uona amalira ko wiki namba oja kuba okola chi nga oli fatairo bulungi nyo ngosobola okufuna olubuto gwo mchala aliyeyo edagadala liku walinji nyo bera ngo likozesa erili nacho nga ala moyo wali nacho bulungi nyo oja kubera osobola okola chi okufuna olubuto mwefe ko basupadia bwange muberenga musubscribe ku YouTube channel yange manya bino musawumba se osubscribinga brush takayo obokola chi okufuna bulungi nyo oyiga buli kimu oba toyiza sharing ya muno aberenga ayiga ali kubulira mu maaso gye bulijja atera alamono nja kubamba bulira engeri gye mugenda okubanga mukozesaamu alamoyo muberenga mukola ka skin kamwe kaberenga kalungi abaire daka sports ziberenga zifamu daka sports sezo topic impamvu nye sola jiga takweno kubanga ebera mpamvu nyo atenga mbera neta go kubanyonyola mu details muberenga mo chinyonyoka echinyonyoko echale mo kunyonyola abanyonyozi somwe balo okulaba n'okufollowinga abasupadia bwange muberenga mugobera buli kyemba gamba bikyetekayo nga mukola ki nga muyiga buli kimu temujja kola ki temujja kubanga mulema obufumbo abatana buyingira abakyala bakulu muyambe kubaolaba mmwe nga mubashiringa bu video muno ngo laba yetagisa okubanga atisobola okukalaba aberenga omusajja tamulekaawo lwamana yakola ki yaleegu kabweti bananga abakyala mwefeko nze mbagaliza birungi byerere abami ebyamu ebichajja kubanga temwe sinaba omusoboto ogwo muyina okola ki okubanga mugeza abakyala muberenga mufuna amazzi mumananga mufuna obwagazi nga muzi bukulaseke nga mukola temalimala nga mwefako buli ango yonna nze nkyaleeta ebintu bwe nugakyalimu abagatu akatandika butandisi mugenda kwa mukola ki muyiga buli kimu paka we mulikowa ne mubanga mulekeraawo nga gwoli satisfied omwami wa gambo ino kye kikimala ng'olekeraawo so musubscribe ku YouTube channel yange manya bino musawumase ku Facebook, Instagram, ku Snapchat, ku Twitter, ku Dino Motion musawumase mbagala nyo bachola mufunze akamana kambe kabe kachi katini mwekati umusije tekuma musupporti nga chadala I salute you, take care of yourself, jaw bracing, take care of yourself, mwa, mwa, mwa.